Nkula musiza nyo, mukwano gwange yewayo n'otambula wamu n'olutimbo lwa Kals TV. Akawungeza kalungi nkakwagaliza wamu n'okuba nti nkusiimira ddala olw'okukkiriza okuba nti okikola n'ogamba nti k'otambule nange. Obudde buno njala tukkiriziganye mbeere nga lwakiri ate nkutwalako munda mu ggwanga erya Isirayiri okutunuulira abasajja ba HEZBULLAH. Engeri gye bavuddeyo ne batuuka okuba nti bakola obulumbaganyi Ssinziggu ku Magye g'eggwanga erya Isirayiri. Omulimu nno gwe bakoze bano bakatonda Paul sometimes gwe bayita omulimu omuyonjo kubanga ebyaddala abayaye bakubye bwe tuva mu muzannyo abasajja bakubye ebyaddala omu HEZBULLAH kankugambe nti yeegaganudde. We twagalidde okubanga mukwano gwange tutunuulira okulaba ensonga mukwano gwange nga bwe zigenze maaso n'okubanga zitambuddemu mu bitundu bino mukwano gwange ebya Lebanon saako n'eggwanga erya Isirayiri. Nsuubire nti okyali mirembe gwali nange weebalire ddala. Gideon Mugira agamba atya musajja wa Kabaka bamuyita Kabona Maanyi Gajjembe. Nkulamusa nnyo mukwano gwange agamba atya Adam M. Morenzi saako ne musajja wa Kabaka bamuyita Salambo Abdul Karim ali mu ggwanga lya Austria. Fatia F kiri kitya mu nsi ye Bufalansa. Ndabiranga nnyo omusajja oyo bamuyita Emmanuel Macron mugambe nti byakola binyumira. Yes, kale katutambule kwongera kutunuulira abasajja bakulu bwe batyo mukwano gwange engeri gye bakikozeemu. Sibera bidde bananga bali South Africa asagala mutome basajja ba Kabaka sagadde mutome abali eyo batwaha magambo aba ali sakiki kabula daba Dawson Budingi basemwanga Musa munango mu HEZBULLAH bwati bwakikoze olunaku olwaleero asazewo n'agamba nti abasajja mu Abaisirayiri ekyamazima mujooga abagambye nti mujooga naye bubakeredde olunaku olw'olwaleero twagadde bugenda okuziba olumande nga muyina bumukaba ku maziga waliwo nnumba ze bakoze ne batakuma kwekyo ate ne babaako n'ennumba ze balemeseza. Gw'okimanyi nti Omuyisirayiri abadde asukumye abalwanyi be bayingire munda mu ggwanga lya Lebanoni bano ng'abadde boolekedde ssebo okubaako oboolyawo engeri gye balina okuteteeganya kwegamba enteekateeka z'abasajja ba HEZBULLAH abadde bayingire nga ba sabotaz. Naye njagala nkutegeze nti omu HEZBULLAH Mukama Katonda amuwadde eriiso erisobodde okukebuka amangu bano nti waliwo abayaaye abayingidde era ebigoberedde bye bino bye ntandise okubanga bwe nti mukwano gwange nkutottolera. Abasajja bakulu ba HEZBULLAH oluvannyuma nga bamaze okubanga bategedde nti waliwo ekibinja eky'Abaisirayiri ekiyingidde munda mu ggwanga lya Lebanoni bakikozeemu omulimu kumpi ebadde nga ambush namba olwo n'ebikompula ne biryoka bigoberera egyo gye biggweredde batugamba bafudde mu bajjasi b'eggwanga erya Isirayiri bwe batyo nno batulaganga baweereddeko ddala. Tebakomye ku ekyo aba HEZBULLAH nga byonna babitegedde abasobodde okukola a fresh reprisal attack ku Magye gennyini ag'eggwanga erya Isirayiri. Bano nno batugamba nti mu kukola kino bakikoledde mwoyo gw'okusapootinga abafirisuuti abali mu kubonaabona abali mu kukabaga jjulujjulu mu luwannanda olw'e Gaza olw'akazita omusajja Omuyudaaya bw'atyo nno kaabataddeko. Ekiwandiika abasajja bakulu kye bafulumizza akawungeezi k'olunaku olw'ebbalaza HEZBULLAH egamba esobodde okunyugunya atirale eri bagita Zariki Zariki Barracks. Zariki Barracks njagala okimanye nti eno ya ggwanga lya Isirayiri kaakati bano gye batuuse okubanga banyugunyizza ebikompola ebyo ebimaliriza nga mukwano gwange tebirese kyekimu abasajja b'eggwanga erya Isirayiri. Wabula batubuuliddeko nti ng'ovudde ku Zariki Barracks ekubiddwa obubi ennyo n'ebitundu ebirala ebigyetoolodde omu HEZBULLAH tabitaliza asobodde okubanga nabyo abiyisaamu eggadi etuuse okubanga bw'etyo mukwano gwange ereetedde bangi okubanga bawuluma. Abasajja batugamba nti ebikwekweto bino bikoleddwa in solidarity of the steadfast Palestinian people abantu bafaabo abazira nnamige abawangalira mu lwannanda lw'e Gaza abali mu kujonyesebwa emisana n'ekiro betwagadde naffe okuba nti obaolyawo tuyirawo omubiri okkakasa nti amaanyi gaabwe tegayinza kuba nti gagenda bwe gatyo bakimanye nti naffe tugalaba y'ensonga lwaki tugongerako teofaali okulaba ng'abasajja naffe tubatondirawo akazitaka
amaanyi. HEZBULLAH bwetira bwe tulabye ng'ekoze ennumba endala ku Magye g'eggwanga erya Isirayiri, kitundu bakiyita eky'Emalikiya. Eyo nno batugamba nga bwe twakirabyeko n'olunaku olwajjo ku Sande, ng'abasajja bakulu ab'eggwanga erya Isirayiri ababadde balina ssebo obunaala bwe baazimbawo ne batondawo surveillance system ze, naye abasajja ba HEZBULLAH bazikubye. Bwe mpita obunaala mukwano gwange, njagala olabe nga bw'olaba omulongooti ogwo ogw'essimu, naye ng'eri waggulu ku ggo abasajja aino emirongo tijaffe gino bateekeyo kugamba ebintu yambufuna network z'amasimu, naye bana abayaye bazimba obunaala nga buwanvu nga bw'olaba omulongooti, naye ne balyoka bateekako ebyuma ebirengerere wala ziba surveillance systems ezibayambako okubanga musobola okukola obulondoozi ku oyo gwe muyita omulabe wammwe. Wabula njagala nkutegeeze nti abasajja ba HEZBULLAH nga bamaze okubanga bategedde ebyonna, bajjeyo n'ag'omubuto ne bagamba katuzikube surveillance system muze era zo satu bazirese kudemwa mu kitundu kye bayita Metula. Wane Metula jukira era walonde enkambi ey'amajja g'eggwanga lya Isirayiri, naye bwetyo bwetuuse okubanga ebonyaabonyezebwa. Aba HEZBULLAH tebakomyeko ekyo, batubuulidde basobodde okulemesa attempted Israeli military incursions mu bitundu gamba nga Rumaishi ne Ramia, ebyo jabisanga mu maserengeta g'eggwanga lya Lebanon gye tuyina ebitundu Rumaishi ne Ramia nga jiga nyini agebu Yudaya sewa gabade gakoze olukwe gati netine mpola mpola gasalinkirize galiokega ingirire bitundu ebyo biri maserengeta aga Lebanon olunge kinava mu yebira kamungu yekaya singo kumanya abadde bagenze kutega yo zibomu babadde bagenze okuba obanga babega mungu ya singo kumanya naye omusajjo mu HEZBULLAH nkubulidde asobodde okutegeera olukwe runongo budde bukyale n'abeeranga bwati abayisezzaamu eggaali y'ebikompola ebitabale si kye kimu abasajja bakulu okujjako okwesansabaga. Era mu ngeri y'emu ba HEZBULLAH bagambye nti abamu ku balwanyi baabwe detonated a large explosive device against Israeli forces from the Golani Brigade, ekibinja kye kibadde kigezezzaako okuyingirira munda mu Lebanon kyabannaffe bano aba Golani Brigade. Kibinja kya Golani Brigade kyekyo omusajja kyatugamba ng'abasajja abalwanyi namiga ba HEZBULLAH we bakutte ebibaluka zibomu ne balyoka bazitulisatulisa mu basajja bano abadde bagezaako okuinfiltratinga into Ramia. Bwe batyo nno omusajja n'asobola okubanga abayisizzaamu eggaali. Abalwanyi bano batugamba also targeted Israeli soldiers with rocket weapons near Rumaishi, nawo ne batuuka okubanga lwakiri baba butwalaganya okulabira ddala nga tebakyasobola kuva embeera yonna eyinza okubanga bweto ezoganya eggwanga lya Lebanon. Omulimu nno bwe gutyo mukwano gwange bwe gukyalabiseeko olunaku olwaleero, ate nga jjukira mambo baddo bino tebinnaba kubanga biggwa kubanga kafuuse kazannyo wakati wa ba HEZBULLAH wamu n'amajja g'eggwanga erya Isirayiri, kazannyo mu ngeri y'okubanga bekubakuba buli omu kubanga bw'ati ayigga munne n'alwana nnyo kubanga bw'ati amutuusaako ebisago n'alwana nnyo kubanga bw'ati amutuusaako mukwano gwange obuvune wakati mu kubanga beera gaki bayita eryanyi. Kansubira okuba nti okyali mulabi mulungi wa lutimbo lwa Kals TV, tojja ng'oku mukwano gwange nkubanja kimu kyakubagulizaako kyaliwo naye abeerenga bw'atyo atwegattako, kale kankomewo n'olutimbirwa waka na te.